Abayizi abakugu nga bakuze mu myaka saaka abaliko obulemu be batikiddwa mu bukugu obw'enjawulo ng'omukolo gukoleddwa omukenkufu Johnson Kibalama. Profesa Kibalama agamba nti oluvannyuma lwa COVID amasomo g'abakulu agasinga gadda ku mitimbagano kyokka nga waliwo okusoomoozebwa okw'emiwendo gya data saaka emisolo gya internet ng'abayizi abamu tebayinza kuweereza ansa saako ne research nga kyetaagisa internet ey'obwereere okusobozesa bino. Olina okuba mu ssomero ate n'oba ne mu kitongole mu industry. Balina endowooza egamba nti bw'oba oyagala okusomesa omukozi omulungi alina kuba mu industry on apprenticeship. Kati fe omwana bw'ajja wano ng'oba ayagala kusoma accounts nga tumuteeka office erimu eby'ensimbi mu industry eyo. And it is through skilling and equipping these people, all the Ugandans, with skills that we try to reduce this problem of unemployment in this country. Bano basobodde okusomesa abayizi abaliko obulemu nga bayambiddwa ku Dr. Njuki okuva ku Faculty of Special Needs Kyambogo nga bano be bavunaanyizibwa ku kusomesa n'okubudaabuda abayizi bano. Wano tusoma bye tugenda okola si kusoma kukuŋŋaanya bitabo ate n'otafunamu na kimu. Disability is not inability. Come and learn. If you are a leader and you stop learning, you stop leading. It's very good and elevative. At the same time, it helps you to manage the society better and even acquire better levels. Bano bakuyamba ku bantu naddala abavubuka abaliko obulemu okubakwasaako mu bizinensi zebatandiseewo. Mu ngeri y'emu, minisita omubeezi owa Kampala Kabuyechofa akalaatidde abazadde okwongera okufa ku baana ab'obulenzi ng'abafaako kyenkanyi nga bwe bafa ku bawala kibayambe okuvamu ng'abantu ab'obuvunaanyizibwa. Mukimanyi nti okuva gavumenti eno bwe yajja mu buyinza yasukkulumya nnyo oba yasoosowaza nnyo omwana omuwala, naye mu nkola eyo twali tetwerabidde nti ate n'omwana omulenzi kumpi yali yeetaaga okusuusuuzibwa kyekyo. Okwogera bino abadde atongoza enteekateeka y'ekibiina kya Rotary mu district 9213 gye baatumye The Boy Child Uplifting Program mwe bagenda okuyita okusitula embeera z'abaana abalenzi. Era y'ensonga kye ennaku zino omulaba bwe tutandise okuka okukuza ennyo olunaku lw'abataata. Olunaku olwo tetulukuza tetwagala nnyo nga bwe mulaba Women Is Day, naye olunaku olwo lukusibwa okujjukiza bataata nti mulina omulimu ogw'okukola mu maka gammwe. Tugenda okusaba abazadde okujja okutukwatirako okusobola okukuza abaana baffe ab'obulenzi ekiseera kino. Naye nga tageti yaffe yakukikola emyaka ng'etaano. Mu myaka ng'etaano tusuubira okufunyamu kye twagala. Kenneth Nyombi ne Jovan Kibirige be bakusakidde eggulire lino.